Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Nkwanirizako yakategatako akade kano Ibrahim Kasagemanya gange oliku the mighty extra digest mugoba nsonga. One of the biggest online TVs East Africa, Africa, world over. Iranga akade kano tuzo celebrating a success. This time round si kubuza muntu javude bamzala nebigwa mkowe lyo. Atuzo celebrating a success with me here. Ndi with one of the greatest rappers of this generation, of course, Gravity Omutuju, aka. One of the greatest rappers, Akasaza Mwirachi Menyao, Agamba is the greatest. Yeah, man. Ani ya ranking ebintu bino? Inze. Go ranking. Namba biri wo yaliwa. Namba biri wange. Figi Famega. Namba satu. Namba satu Fefe Buse. Namba nya. Jeneo. Namba tano. Da agent ya baku lukuta. Ana inedda. Da agent kamuteko mukaga. Namba tano tutade wani. Tuteke uchi no chigundi. Chinavyo. Awaye abasajja ate nabo babarankinga bakuteeka mu namba ndala ate nabo batadde mu namba ndala batadde mumeka batera kuteeka mu namba nnya namba ttaano eyo mukaaga bo banteeka eyo naye n'abawagizi bamanyi gye banteeka obulamu bugamba ki neeyagala munnange ka drink ki kano kooliko Kigano musuza keyayumba mwesiwe kola lemoni ng'ofuna lemonedi kekano Inifuna lemonade. Ine gravity obulamu bunyuma sebo obulamu kunyumira. Of course obulamu ngoli mulamu. Bitegeera siri kukitanda siri wa. Of course babu ino kunyumira. Omusubuzi awangalire Uganda na awangalire China nkugamba nti company emu egenda okunaazaako ennaku bagiyise Sun Cargo Shipping Company nga bano bagenda kusabaliza emaali okuva e China paka Mombasa mu nnaku 18 zokka atenga gwo musubuzi ateteganyizibwa olwe sente nga zibulako ezokusubula aba Sun Cargo mwana wattu bakuyamba okujulirizaawo sente n'osubula ekyo kyoyagala okusubula okireete katale kitambule bulungi bw'okituusa n'obaddizaawo sente ate naawe ayagala okusubula nga kyoyagala subura ochimanyi neto manyi wachisangiwa mu China mwana watu Sun Cargo Shipping Company bajja kuvuga buterevu mu China mwona osubule cho yagalo kusubula ate bamale bakikusabalize okuve China paka Mombasa ate okuve Mombasa bakikuvugire paka moya house ezenja ulu mu Kampala mu gwanga Uganda Sun Cargo Shipping Company kulwaba subuzi ne subula ennungi bekwate Muganda wange awangalira mu bitundu bya Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, nkugamba nti company eriemu eze okubanga ekubangula mu byenjawulo. Company manyiddwa nga Roast Coffee Academy, nga bano bakafulu mu barista, latte art, manual brewing trainings, coffee roasting ne coffee profiling. Nga bano basangibwa mu Abu Dhabi okulirana Al Wada Mall ku lugudo olumanyiddwa nga Airport Road. Bekwate bwe bamala okuteekateeka n'okutraininga bamala ne bakunoonyeza omulimu. Obeero kyasoma bw'oti nga bo bakunoonyeza mulimu era nga nkubira bannayuganda omulanga abawangalira Abu Dhabi, Dubai ne Sharjah. Mwekwate Roast Coffee Academy era nga trainer amanyiddwa nga Tiger the Trainer. Gw'olutuuka ku Roast Coffee Academy awo mu bitundu bya Al Wada Mall obuuza bubuuza nti mwami Tiger the Trainer aliwa buli kimu nga kitambula kawerete. Bekwate buli kimu kitambule bulungi nnyo. Omusuubuzi awangalire Uganda n'awangalire China nkugamba nti kampani emu egenda okunaazaako ennaku. Bagiyise Sun Cargo Shipping Company nga bano bagenda kusabaliza emaali okuva e China paka Mombasa mu nnaku 18 zokka atenga gwo musubuzi ateteganyizibwa olwe sente nga zibulako ezokusubula aba Sun Cargo mwana wattu bakuyamba okujulirizaawo sente n'osubula ekyo kyoyagala okusubula okireete katale kitambule bulungi bw'okituusa n'obaddizaawo sente ate naawe ayagala okusubula nga kyoyagala okusubula okimanyi neeto manyi wekisangibwa mu China mwana wattu Sun Cargo Shipping Company bajja kuvuga buterevu mu China mwona osubule kyoyagala okusubula ate bamale bakikusabalize okuva e China paka Mombasa ate okuva e Mombasa bakikuvugire paka moya house ezenja ulu mu Kampala mu gwanga Uganda Sun Cargo Shipping Company kulwaba subuzi ne subula ennungi bekwate
Muganda wange awangalira mu bitundu bya Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, nkugamanti company eriemu eze okubanga ekubangula mu byenjawulo. Company manyiddwa nga Roast Coffee Academy, ngabano bakafulu mu barista, latte art, manual brewing trainings, coffee roasting ne coffee profiling. Ngabano basangibwa mu Abu Dhabi okulirana Al Wada Mall ku lugudo olumanyiddwa nga Airport Road. Bekwate bwe bamala okuteekateeka n'okutraininga bamala ne bakunoonyeza omulimu. Obeero kyasoma bw'oti nga bo bakunoonyeza mulimu era nga nkubira bannayuganda omulanga abawangalira Abu Dhabi, Dubai ne Sharjah. Mwekwate Roast Coffee Academy era nga trainer amanyiddwa nga Tiger the Trainer. Gw'olutuuka ku Roast Coffee Academy awo mu bitundu bya Al Wada Mall obuuza bubuuza nti mwami Tiger the Trainer aliwa, buli kimu nga kitambula kawerete. Bekwate buli kimu kitambule bulungi nnyo. Thank you. Watumusanze wano, watumuchalideko, of course, amauli lagari mkuta ambula kati ku social media, ne ku TV, zoba radio zezenja ulo, gemaka ga gravity ya mtuju, oba nyumba ye. Tusaza watumuchalideko tulabe nyumba eno, atubuli lebi ya isemu, okusobola okubanga azimbe nyumba bweti, because yomuganda agamanti ake zimbi la tekaba kato. Ate it's a great inspiration to the rest of the kids out there, the youths out there. Gravity, first things first. Wano wetu liba ita ubatia? Eno wa Buziga. Buziga. Bobo ise kusalama rodi oyambuka. Oyambukira uchi. Bobo ise ribo oti Buziga. Okirida. So li Buziga. Wakati yao Buziga mnyonyo salama. Woli. Unaba nkufuna boy. Okay. Yamani. Ntunulide nyumba eno. Ene nyumba ekutwali debanga choku zimba. Watandika diyo kujizimba. Nade munange ene nyumba sizimbi enzimbi. Nkoze finishing yayo. Najugula edi wedi. Najugula wedi. Okay. Just nze nenji chusa nga ndabe chifo cha akabi. Chinyangu idane we nkolele mirimu jange. Adinga ni wali wemba de wafunda kwa wano. Okay. Ningambo wa ikanteleze wano nyingire wano. Ebiroto byabantu abenja ulo. Buli omu ayina ekiroto kye. Abantu abasinga baagala nnyo okugula ettaka nga ddene. Nazimba amaka ku acres 2, 3, 5. Ne bafuluma ekibuga. Abantu abasinga bali mu kufuluma kibuga. Ali ekisinga. Naye kati gwe ate olwaleero oli mu kwenywereza mu kibuga wakati. Kino si kibuga wakati wewawera tawuni. Naye nga sijja gambo nina wano wokka. Of course nina ewalala. Yeah. Nina busabaleeyo. Nina nakawuka. Nina ewaffe mu kyalo ebutalejja. So sigamu nenywereza mu kibuga naye of course mu nkyayimba nkolera muno ntambulira muno kino area yange so nga lugamba mu area yankanywereremu ndowooza tekiba kibi. Gravity wano okitegeeza okunukiriza kawumbi. Akawumbi tekawera. N'ebitaano tebiwera. N'emiliyoni bitaano tebiwera. Wano wa miliyoni 15 zinagulawo ni n'ataano agaddaabirizaawo. Zemilioni bibiri. Ate arenga sibikoze kati. Abamba izo kira bakati. Because cha beatings understanding y'abantu gabagamba nti you are unveiling a home mu season ya COVID lockdown corona. Neda navuga. Abantu ngatebakole bintu tebiri. Era na lete moto kenu eyo tabu. Eranga mu lockdown. Yeah man. Nikitegeza. Ebintu obato bikoze lero. Bine mtu si vitini, kai wewa umla inzo kula banga katini. Neku unze si katini. Yeah. Chinene chempo obude. Ene nyumbe baddeo, ngiranji itako wano. Harina jisula muko. Wapangi sa wako wano? Yeda. Utege ilakati so, ibaddeo mbaddenji manji nganji, itako nganji agala. Kanje gomba. Okay. Ino mchari ya jinguza, natanika muwa kwa sende mpola, mpola, saji gula mnonde gomu. Hivu nazima zeyo. Nemuga kadiyara tereza muko. Era mukutereza nota nikafuna chimu ku chimu ogula katala nogula chi abantu bibulina bisoboka. Ne just problem waya izo kiranga bichigudde obugwi. Nina era bide ba step. Toyinza kwa rasene mulundi gu milioni 2. Gravity oyimbi de myaka emeka. Nadani ka 2012 we nakubola imba lango rasoka. Kalimba myaka emeka. 2012 je myaka kati rafu roli myaka 9. Guno guba mwaka gwa 9. Ee myaka 9. Ngoyimba. On average Gravity ayimbira sente meka on average. Nze tuteza. Because there is something chetwagala okubalira omwana aliye yayagala okuyingira okuyimba. Bina bintu bisoboka. Gravity e Kampala yimbira sente meka on average nga sigwe headliner wa show uwerekedeko muntu. Nze tuteza buli omuyinja jojzemu wetu tugendera.
The city kombu no. Up country imbira sendemeka. Era tutesa. Musanga ndi blasi era nkugamba chiri kozoti. On average bwetutunulira show graphic zaimba eze Kampala neze Bulaya. Ziri wa show zisinga kumuletera sente on average. Of course Bulaya yimba yulu munalumu. Mumwa koyinzo yimba emirundi ebiri. Okay. Ni wano yimba uli kasera. So sende zenji jam music 1111. Okay. Hey. Well, tutunulire gate yenu. I think tugendeko ku gate. Just a minute. Just a minute. Just a minute. Just a minute. Alo kunja ku Yesuwo change. Just a minute. E Yesuwo chicho. Ye wabuguze meka kana. Yesu wachi guze meka. Chabe Yesuwo cha millions 5. Nena bigula danga ibintu byanze sasula mpola mpola. Gwembade nyingira. Ndabye enchima. Nga yerija. Nendo woza weddira nchima, mchala weddira nchima, oinaka kwate kube nchima, njirabi enti muziro. Wano wanfu mangafana ne nchima. Kani ngambe nchima kanjipatira honge hivani liza. Soko chidemo mrundi gumu. Baku vumanga. Bumfana ne nchima. Kani njipatira wane hivani liza. Le puteri mvu, wakweli mvu limu stairo ya tala. Tundeo kuchesu. So, chivumo. Chobatere de wano. Era we muzika katibata anise gamba. Wali kukachima. Webalagiri ya waba? Yambuka wali wola wakachima we wakayaye wekanyalisiza. Before that tunatula, njala tugende kutulabeko mudiro just. Mudiro. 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 Wajo ingile diro liyomo ya ye. Mudiro, just mudiro, mudiro, mudiro. Tewali nyobako. Yeah. Era jamwe ngato boy. So, nkola ya muzikiti? Nyumba yange jaji agala nyeno. Bila sagala wechange nyose. Wechange mpola. Exadanya sivugoma songa. Tuchari deko omuimbi Gravity. Omutuju. Is a rapper. Is a performer. Is a songwriter. Is a musician. Is every singer. Yeah, man. Yeah. Owai, katika nukako chino chechi. First things, chino chechi. Ako kapaute ni just kabuzi. Kabira kayuwayu wabuzao. Just vakuri amu nyumbe ila. Aga vamu gada wandaba geri jawe gambu kawe gakirida. Nange ganso vila. Kabira umu kwechi anga kwechi anzi. Kano kambuka kanonekaka kanonekadeno. Kwe butio. Nenga kanyuma. Kanyuma ukulaba. Umanja ranye bintuwe viru unye. Nice screen, Samsung curve. LED. Hey. Yeah. Ya dai Gravity otereze zobulamu. Tuwa mambu tereze zanyo. So Gravity, abantu abatulaba bali agadok oyimbi demyaka muenda. This is a big milestone in life for muntu okuzimba. Buli chiroto chabuli omu. Adengo zimbi ewa chikuru. Chiroto chabuli omu okuva mubupangisa. Buli omu asabirira kuva mubupangisa. Na ila mbadesi pangisa. Obadeto pangisa. Ne wali webadde wange era ndateka abapangisa. Ewubadde tokimanyi. Era mbadde sipangisa. Simanyi DSTV biki byezanya. Egaana okujja evako togira ababyerimu. Naye ayizulu. Kakati njagala tutunuulire olunaku olwaleero. Abantu bagamba abayimbi mulya bubisente, musasanya bubisente, mulya enkola yammwe yabavubi because mmanye enkera mugenda kuddayo muyimbe. Gwe ki ekikusobozeseza okusavinga sente okutuuka ku kino? Kwerekereza. Of course kwerekereza, werekereza ebintu ebimu. Mugamba kandike kino nkole kino, ndeke kino. Nyange nyumira okulaba sente mu nsawo. Naye nze buli wenfuna akasente. Bwe mfune miliyoni emu. Jasika zemitwala asatu. Ezira mbeko wenziteka mubulumi. Kwa na njala kulaba kusende. Kwa nisawa zinu sinamu wa denoro atano. Kitegira na hini nebitu wate vienzita demu. Yeah. Echira na zemitu viengula sigula cash. Bungeda kera kumacha ngule nyumba cash. Kwa sende zibate ziriwo zidia mpola. Zemitu mbisasura mpola. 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 Yeah. Kitegira insi yonge nyuma na jisasura mpola mpola. Paka wentuse. Najituusiza. Oina oluyimba lwayimba just of recent wano nga tuli towards obululu baluita tetwe kalakasa ya tetwe kalakasa abantu lwaki ba attributinga oluyimba olwo kukuba nti it's a project ya NRM nti era abantu balowoza mwemimu ku sources za sentezo sendeza nge si project ya NRM oluyimba lwange nge nyimbe endala zonna munnange just lwakuwa na Uganda. Buli kintu ennaku zino ekibeera kigezaako
okwogera mbu temukola kino temukola kino temukola kiri bagamba baamuguze abantu asinga ku Facebook okwo ne nabamu bo bamanyi omuntu ali mu struggle ye muntu agamba mukube mutte otegeera so eddembe buli omu yeetaaga ddembe kai Bobi Wine mwenyini nyini nera waba ayogera omuli agamba ali non-violent. Yeah, of course. He's non-violent. Yeah, man. Kati so mumbera ngeyo. Abamba chituwala wubi nenga zino majaga ange. Adesi jaga ambaga ange. Gaba wagizi vange. Kwa wiva gampa denze. Kushigira. Sinza kende kumachane newa. Bintu vye newa de. Bade ba wagizi. Reflecting kumwane ya zari kwe nakulabye nakulire nakulabye mchivunya. Nasomere Kampala mukadde. Olwalero nga asobolo kubanga alimubula mubuno. Omwana omutali yeyo. Ali mu ghetto. Ngesubi limuweddemu taina subi bamunafuya bamulinya ko bamuzza wansi oyinza mugamba ki oyinza muwa obubaka ki kulemeza mu atena kwekwasa Katonda kwanza ni musajja mukiriza niwe nkati wenjogera nakasibulu kukanze siba ya musanze osibe no ngamba nkulinda osokosebwa ya man siba nenenenya nenebaza tegira first of all wekwasa Katonda ekyo kubiri passing a respect Echo kubiri fuba nyoko yee echo kusatu fuba nyoko yiga ogamona akoze kino tonafuya otegeera wagwe ucholabange ekitini ucholange ekitini kusaidiyo ze kirabange ekinene gwa achievement kali wali wala baka muzigiza katika ngamba ka kunywa bwa kunywa ne wali wagama nefu nako mba maze otegeera ze kana kayumba kange katini okalabe mu size yako we wa ukali beautiful ne mulimu agamba otegeera Nezi katicheche change. Tonafuya, weku wa sekatonda. Passing any respect, ya matuwa kusimu. Talking about respect, Oli ranked one of the most indisciplined artists. Kusema zinga wa Afrika, nebo na ira. Iraba, ba ratinga yo indiscipline to Jamaicans. Bagamba gravity, aliso indisciplined. You don't respect people. You don't respect artists. You don't respect promoters. You don't respect no one. Ate kwa olimuku preaching right. Respect and discipline. I respect everyone. Na ye problem weri, nze eba A, bi eba B. Ujegeira. Kanizoliwe mugamba A, au imbie bubi. Uche amba straight. So kugamba mbwe echo cha kabi chokoze. Ujegeira, nganze ndaba. Just abantu bagala mazima, your gravity. Problem. Rate your discipline out of 100. Eriti. Of course, 100. 100. Then 100. Mwacha mtu wagamba to ina mpisa. Rakuba ndi straight up. Utegira, abantu bagala nyo. Muruzungu bachita batya. Kubagia ko TV koze bitya. You open, you're frank. You speak the truth. Oli frank. Kadibaba na Uganda. Bagala nyo bali imba. Utegira, mtu waba wa ama. Gwe no mugamba. Hey! Utegira, Omusubuzi awangalire Uganda na awangalire China nkugamba nti company emu egenda okunaazaako ennaku bagise Sun Cargo Shipping Company nga bano bagenda kusabaliza emali okuva e China paka Mombasa mu nnaku 18 zokka atenga gwo musubuzi ateteganyizibwa olwe sente nga zibulako ezokusubula aba Sun Cargo mwana wattu bakuyamba okujulirizawe sente n'osubula ekyo kyoyagala okusubula okirete katale kitambule bulungi bw'okituusa n'obaddizawe sente ate naawe ayagala okusubula nga kyoyagala okusubula okimanyi naye tomanyi wekisangibwa mu China mwana wattu Sun Cargo Shipping Company bajja kuvuga buterevu mu China mwonna osubule kyoyagala okusubula ate bamale bakikusaabalize okuva e China paka Mombasa ate okuva e Mombasa bakikuvugire paka Moya House ez'enjawulo mu Kampala mu ggwanga Uganda Sun Cargo Shipping Company ku lw'abasuubuzi n'ensuubula ennungi beekwate Muganda wange awangalira mu bitundu bya Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, nkugamba nti company eriemu eze okubanga ekubangula mu byenjawulo. Company manyiddwa nga Roast Coffee Academy, nga bano bakafulumu barista, latte art, manual brewing trainings, coffee roasting ne coffee profiling. Nga bano basangibwa mu Abu Dhabi okulirana Al Wada Mall ku lugudo olumanyiddwa nga Airport Road. Bekwate bwe bamala okuteekateeka n'okutraininga bamala ne bakunoonyeza omulimu. Bero kyasoma bwoti nga boba kunoonyeza mulimu era nga nkubira bannayuganda omulanga abawangalira Abu Dhabi, Dubai ne Sharjah mwekwate Roast Coffee Academy era nga trainer amanyiddwa nga Tiger the Trainer gwolutuka ku Roast Coffee Academy awo mu bitundu bya Al Wada Mall obuza bubuza nti mwami Tiger the Trainer aliwa buli kimu nga kitambula kawerete bekwate buli kimu kitambule bulungi kanene nyako kavenyeo kale wembwa abawambwa so kati oli abatayagala kiwulira abayagala tomulimbe
Tuina generation yaba vubuka abali mukudira mubigere mukurapinga. Tuina naba kusokao. Ochegeda. Banji nyote basobode kutuka kwa achievement wetu. Banji nyote. Enzo wachi nsaba mukama nsiva ila niwazana wagizi vangi. Kwa sija angumu nangi. Ukubango usobolo ukubaka ataka yumba kubaka demu. Atenu katika mumpangi sanoja ye chokulia. Atenu jawa nonewe changa muku wakati wano wagazi muko. Atengo inane virote virala. Yeah. So by the way. Oroguna njaba kwa uwe mkutuwala. Insha Allah. Olabati chitala chetuli mkola. Tu inspiring hama mba kuita kweraga. Niyo inspiring umu nama yambu visoboka. Inspiration olaba... yoku zimbe nyumba gravito jijawa. Yamaka. Obo kuinvestinga musachi assets. Ojijawa inspiration. Sina mwini mwala lagu nsobola. Nsobola kuyimba. Ate bine bintu walugu mchala. Bamitana mudu sala by the way ya soko zimba wana ya zimba wana wako kwa aguza kwa ita kanzo mita kanzo kanzo na anguza kato mchalo yu mkuze na ye mkuze mbadenga mwana jari kati ye akola nye mitu yoku zimba zimba kwa atunda zimba kwa atunda naga gravitaker na kayuma kazimbi yoka gula ni mwa sina senti tege la webi tu yebi akore ya haringa mkwano guwangi mchalo mkulukulu of course mama wangi mama wa nwane ya ita ya imbe bango bali wanika. E mama wa Rickman? Aha. Oh. Kati, mama we. Oh. Kati nakula na ye e bakuli. Bakuli ya. Kati ya Rickman. Umuchalo ye yanteka mule no. Yebe tubino. Itekira. Kati nduraizo gama mama we. Umuchalo yo. Ya jinteka. Na gravity vine vitu. Kuli mutsente. Uyizo munga kankule yaka business haka. Naka haa. Tseka music wo. Kule vitu vino. Jiyingi leo boji kuo ye jive muji tunde jipangis. Katibia vitu ya anteka. Okay. Besides music, o surviving otia? Mungu. Mungu yekaya ya tuvelea. Kwa tumaze bangate, tuko of course. Ne mungu laba kugabidi da nova wano, nova wano. E nyumba jiwagula, kwa na jugula deno. Jiwagula no jango, mara yon pola, no tuko jimaliriza. No jukula innovation, pola yon pola, no tuko jimaliriza. Uchegira mungu ya gabidi da. Sometime back wagulira TX because ozo gula motoka za amanyi motoka asaji wa amanyi wagulira TX ebigambo byaitinga nanti omukuba promoters yakusaini ngogenda kuyimba obulambo bobo na because wali ya senteze ngogenda kuyimba obulambo bobo na paka loliva mbulambo ensi eno ekitufu kyali kikwecho motoka mainze bwebo buzibu sirimba motoka era najiimbira bivuno okujijayo okujijayo wayimba bivuno prado saji kuza sente zange na yimba bivuru ne nyimbiro musajjo yeranga bwebiri na ite yali kusumbuna sayinize life ujegera kwanza muruka injja ninga rights mukubire ndongo maize maja yale chino juwawo mubiri wayimba shows ngameka muruka nyimbira show nganka oh my god tikanga bampa bwi mafuta ofuna pradeyo jebala ujegera kola nyonyonyo nga tubera mu byaleyo no ili bakalo kukalo kalo kukalo bamwita kalimu ujegera kadinzo sinza kulima madina na jugula sente no Newe waira zaali senti. Nati zaali ntuyo zaange kola nyonyonyo. Banku bakumutwe kuba na manyaleti kuba na lianga. Na manyaleti. So chogamba yakuba. Of course. Boy kwetinge moto kanesho ze wayimba tebikwatagana. Tebikwatagana ngati na ina alia. Ya Lexus. Yeah. Ye namuwa ne muyimbire bivulu na mpapulado. Na yendo kubuka. Inabuka leti. Bana lianga nye bisere ebyo. Agent sechali wobiri 214. Ya biri kumine na rongi leo. Uchegira. Nalianga nyonyonyonyo. Kati so. Na hini nga chiagwa chagwe mwaruka astanji ina. Ila mkama na nyamba. Nenji zanyi sa nenji topi nga ni mfuna randi kuuza. Ila ndibi zanyi ni topi nga mfune nyonyi. Inshallah kubanza. Mwaka la kufuna nyonyi. Zepuliji mungu chagala. Njagala nye biru unji. Ene mwaruka jovu kati V8. Land Cruiser V8. Na yoya bivuru. Olimu kuyimba bivuru. Enu kwa yimbe miaka ana. Mwaruka yona jiguza sente. Najugula kumwami mamita smart like umanyi mumanyi wasowana waguru eri yali nyini club ya Sowana FC you see people that is mutegesi wa bivulo of course najuguza majaga ange cha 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 extra digest mugoba nsonga Ibra K mukasage manyaga ange tuline gravity yomutuju this is his home it's a beautiful home amakaga akabi nyonyonyonyo buli kimu kya akabi buli kimu manyi buli kimu kya akabi everything is nice gravity wasoma paka cha kumeka Mzee nakukola senior 4 na senior 5 nisoma kwa weeks 2. Yeah man. Awe wakoma. Awe ndongo atinga ne fees na hivi nyini mizanyo. Waliwe nteka teka yokudayo kusoma kuongerako?
abaenda abagende yo sima mugundi eyo mpali ya menti nanga ngende ko mpali ya menti eyo ndaweche chiriyo kwa hiyo nambala befubutuke wakalumu kafana nakatia so oteka teka kuchikirira ba wakampala bebutale jaje bakuzala simanye naye chona ala chali balese mwana ndibikola atomanya njakuda yonso memukosa ate second ndabe nabe chechiba je buvude kwano bali bakogerera nti wesonywe abagudde mu byobufuzi osigale ku ndongo no mupira abagudde kale mugamba mbu yagudde chiba chibi mwana abo ogudde obo ogudde nabe tuna betugwamu okisegera kati so sinza kubezonywa kuba banabe abufuzi bakogerwako nafa nange sinza kera kumanya nga Brad tonjogerako tuli bakogerwako nange mwenyini nyindi wakogerwako yeah man so tugenda besonywa tugenda bogerako paka gura vitoli mufumbo eh nina mukyala wange oyino mukyala oba bakyala nino mukyala one wife yeah man I'm one wife empeta yadi okwanjula kwa di okukyala kwa di babi ali private twaite twetagisa bigenda kujja bijja kujja we wawate sike sibi ebili awo mbu buche chikuru ennyo tegira sanyu kye kikuluma abantu be wasiza mwe bali mayumba gabe nenga bayine naku nga basiba be ku ebikonde basiba banoba ne sanyu kye kisinga obukulu kastobera musanyu fune no mwagalwao tegira gamute ka kompeta tegeta agagenda kastama mama ya manyi bugendera mu walawe wagwani okay tetugenda kubanga tusukao gravity tugenda kuba tumuleka yeyongereyo akwasaganya ebintu bya nafe tukirire balasiringa tuunzika abantu abakulaba on tv njagalo bawo bakobisembayo abavubuka abatabaliye abayimba nabakole mirimi mirala nenga abavubuka abatode youth okutwaliza wa mabalenzi nabawala temwenyoma chechisoka mbyo na temunyoma temunyoma chintu chonna chonna ate to vera unge sanyule kulaba sente enkalu sente cash ya sente zinyuma nyo mu bintu mu bintu mukiru choka kino wengwa musso kino kinta asa bwembera sina amuntu wanonzanyira we mezanyo nezi no sente enkalu zigwao mu pale obera nazo ne zigwamu ya utegera kati so zengeza ngeza nwana nyo kulanga sente zange nziza nyisa emizanyo mfuko kubera nazo enkalu okay. Yeah man. So mukole nyo temujja ako atemwe kwa sekatonda. Echo chikulu nya. Osoma dini chi. Zenzikiriza mukatondo mwe dini bandooza yo. Oh. Yeah man. Gwa salawo. Nenzi katonda abero mu. Eh, wawo ndi mprotestant. Ndi ndi nazali bwamu. Okay. Na ikati nze nze nganze. Ningamba akatonda inakuwa umwe dini buli omwasale uja ayagala. Yeah man. Okay, Exodus si mugoba nsonga tetugenda kubanga tusukao. This is Gravity's home. It's a beautiful home. Msajja asajja kuse. Asajja. Nena asajja kuladda. Just mbukati wano wagazimo singa wali. Eh. Hey. Era we nakulaga ateri jengendo kulaga kulo kuna togenda gamba tono muyaya akoza atya. Yeah. Kudegera bichuka just buchuse. Omuyimbi ayimba n'alemererwa okujja mu sente mu ndongo muno omukakaso otya nti bino byonna ndongo yebikoze Gravity honestly era ndongo ate nkola mulimu ki omulala sina mulimu mulala ne kati sente nazikozesa bino zaweddewo sina tegera ngira kuddamu kuyiya njiye ngaye kati kante music kankole kino kante tenkanye naye nga byonna bisoboka obuzibu bantu kunyooma basobola omuntu alimu ogala tukuguza akataka ka miliyoni zimu kumi miliyoni kumi na wagamba tukakali ku kikumi kwa ataano bankaga mmeka oba nkali tekali mu Kampala naga nze sisula yeeyo nze sibeera mu kyalo nze sitagala kakataka katini n'atamanya ettaka buliwe lirwawo lyeyongera likola value iya kitegeera nze waliwe nali yalawo nga yala zinkuba nnyo wano mugundi naina akataka nakawuka naina ku naina eka ninayo ni nakati nikali 10 kwa 5 ati kujate jiwa na 10 chali nsanvu era nenkajja wa mu covid beyumbi nazanya zanya neto pingo funa ile motoka nokufuna sente zoko sewaka okay ushigira gatte zeda kunyoma ringa nakagula ninkaleka yeyo kati munyomanga buli chindu chizoboka okay Exodus mugoma songa Ibrahim Kasage manyagange tetugenda kubanga tusukao wano omusajja yakoze nyumba this is a feature wall
Sibi nebya computer gano mainja genyini. Real stones. Real stone. Mainja genyini. Ode ambula yu gante ikawa na mainja nenga. Screen curve atenga Samsunga. Ah! Lai. Omisanya gobavu manga okufana nenchima bino byalimu. Hey. Wagamba teba kugema. Immunization. President Museveni ya claiminga ya gema abana bonna mu Uganda. Ya gema ate. Hmm. Ye yaliyo. So teba kugema. Ya yunga banzala. Teba kugema. Was he there? He wasn't. Isn't it? Nenga teba kugema. Teba ngema wa. Ojabu za mama wangu, baba ngema. To ina chipande cha immunization. Sijiraba angako. Oh kakasa. Eh. Yo birth certificate yojirina. Ah, kajoina jina eka ya jina mama wangu. So that's gravity for you. Extra digest mugoma songa Ibrahim Mukasage manya gange. Large upon yourself, Idris, Daniel, ngakwota de ne case. Tukwatagane akade akadako tovao mubere bulungi mweraba. See you next time. Omusubuzi awangalire Uganda na awangalire China nkugamba nti company emu egenda okunazaako ennaku bagise San Cargo Shipping Company nga bano bagenda kusabaliza emali okuva e China paka Mombasa munaku 18 zoka atenga gwo musubuzi ateteganyizibwa olwe sente nga zibulako ezokusubula aba San Cargo mwana watu bakuyamba okujuliriza awe sente no subula echo choyagala okusubula okirete katale kitambule bulungi bo kitusa no badizawe sente atena awa yagala okusubula nga choyagala subura ochimanyi neto manyi wachisangiwa mu China mwana watu San Cargo Shipping Company bajja kuvuga buterevu mu China mwona osubule choyagala okusubula ate bamale bakikusabalize okuve China paka Mombasa ate okuve Mombasa bakikuvugire paka moya house ezenjawulo mu Kampala mu gwanga Uganda San Cargo Shipping Company kulwaba subuzi nensubula ennungi bekwate muganda wange awangalira mu bitundu bya Abu Dhabi Dubai, Sharjah, nkugamba nti company eriemu eze okubanga ekubangula mu byenjawulo. Company manyiddwa nga Roast Coffee Academy, nga bano bakafulumu barista, latte art, manual brewing trainings, coffee roasting ne coffee profiling. Nga bano basangibwa mu Abu Dhabi okulirana Al Wada Mall ku lugudo olumanyiddwa nga Airport Road. Bekwate bwe bamala okuteekateeka n'okutraininga bamala ne bakunoonyeza omulimu. Obeero kyasoma bw'oti nga bo bakunoonyeza mulimu era nga nkubira na Uganda mulanga abawangalira Abu Dhabi, Dubai ne Sharjah. Mwekwate Roast Coffee Academy eranga trainer amanyiddwa nga Tiger the Trainer. Gwolutuka ku Roast Coffee Academy awo mu bitundu bya Al Wada Mall obuza nti mwami Tiger the Trainer aliwa bulichimunga kitambula kawerete. Bekwate bulichimu kitambule bulungi nnyo.